Ffenna nga bwe tukimanyi bannabyamizannyo mu ggwanga tulina ekizibu ky'ebisaawe mu ggwanga. Ffenna tukimanyi bulungi nti ekisaawe ky'e Wankulukuku kyaggalwa nga kiddaabirizibwa. Bannaffe abatera okutukyaza aba Vipers Stadium, St. Mary's Stadium ekitende, ekisaawe kye tukimanyi nti olunaku olwo balinayo omupiira nabo ogw'amaanyi oguli ku ddaala ery'ensi eno. N'olwekyo tulina ekisaawe ekyaffe Wankulukuku. Tulowoozezza era ne tusalawo nti tetujja kwongera kusiba mipiira gino kuba already obudde butambula era butambudde. Tugende eka. N'olwekyo kisobola okuba nga kifundako nga tekituuka ku sayizi ya Namboole kyekituufu ne weewaffe. Nga bwe mukimanyi nti tulina enteekateeka bwe twali tukola enteekateeka na mutayika y'omupiira ekulaakulanya ebisaawe. Embeera eno ffenna nga bannabyamizannyo ne federations zonna etusindika okwongera okweteekateeka n'okwenyigira obutereevu mu kaweefube w'okuzimba ebisaawe. N'olwekyo njagala okugumya Obuganda bonna ne bannabyamizannyo nti tujja kuba waka e Wankulukuku. Tujja kukola kyonna ekisoboka okusitula ebyetaagisa okusitula mube nga mujja kuba bulungi. Ebyokwerinda tubikolako n'enteekateeka zonna ezituukana n'ekitiibwa kya tournament yaffe ey'Obwakabaka zikolebwa okulaba nga kijja kuba ku mutindo ogwo.